abakenkufu abakenkuku olulimi oluganda tutudde mu mpaka z'abakenkufu. Maama amanyago amanyaga ngenze jini nakachwanga nidiranga bi akabbiro jenengesa taata. Oli muganda ddala. Ate gwe maama amanyago neyanza nnyo taata era ddenyo sebo mama taata amanya gange mpitibwa Leila Kalanzi kachapizo okuva empugwe weddira ki neddira nsenene ntegedde akabbiro nabango ndi mu baganda tuli bakenkufu mwetegese ndete kibuuzo tumaze omwawule mu lulimi oluganda yabeerani omwawule yabeera omudyanko ni wakasanke wakasanke Leila Kalanzi okuva empugwe nsabanziremu ekibuuzo ekyo omanyi olulimi oluganda luno lwaki nalwesibako lwaki nalukwata jjajja wange yakolanga mu lubiri mumbowa nga yatumwa omwawule mu lulimi oluganda yaliwa awo nyini wenzija mukama wange jawo jjajja wange yayigganga ensolo kabaka janaalya jjajja wange yateekangawo omugongo kabaka n'amutambuza n'amukongoza jjajja wange tutuuke ku mwawule yani ngenda mukuwa mu biti bibiri ekisooka kikwata nnyo ku bakyala era oyo omukyala mwewunyiza oswaziza ekika kyange nga binkutidde nnyo ntotawaana tofinya feesi omwawule kigwa nnyo mu bakyala omukyala bw'aba nga akwabuddwa ngenda kuwa ebika bisatu owulidde ng'akwabuddwa abasajja batumanyira n'atakwayadde ekikumi nakwabula ng'osuze naye aba akwawudde oba mwawule owulidde ekika ekirala oyinza teweewuunya maama wenga bikakkana tolina gy'olaga iye taata omwawule bayinza okutuma okuyiriba mu kibuga omuntu n'omuyiriba akaviiri n'okamugamba 15 n'omwawula kati oli g'oyawudde aba mwawule oyo wakubiri mukufisa sente n'abeera mwawule omwawule ye oba mpite muyite ye mukyala yayawula ebbeere lino ne lyawuka ku kisekese atya ekiwato ne kyawuka ku kati kyogamba nti ebbeere lino nedda taata musoyisoyi kuba neje ebbeere lyawuka ku kiwato ekiwato kyawuka ku ipo eyawuka ku kabina natambula ekkende ye mukyala omwawule atya